Mundobeso ndabomuka okutunzifurigi kutifama ekintu ky'omuziki kale katugendeko mu ndobeso yaffe Mama Lesti Wanji Ulute Mama Lesti Bulungi sebo Bampise kadimana maja ni kabogoza Likupita fema chinta bulicho muziki mutabizi Sebo Mama Lesti batu gani timwine ubuzibu chi Omusajja munnange yatuba amasefulya ekyalo kyonna Kyalo ki Kabanga mpiji Yajja n'abaswamanga mwebasa alyoka agabbe kiki Hello Hello Yanga agamba Je balikoze bampita mukunja wa BTFM mu ndobeso wano mu program sisimuka ku maja buli omu n'amuwesefulya bamuwadde ebinika bamuwadde amasefulya ne tumuwa kakati mukamwange twalina ligamba nafulamu okubuzibu naye kakati waliwo ekyamaani omu nti yatwala zaali mmeka esefulya kyamaani oyo tulina endagaano gye twakola nali ngula poloti n'omukazi wange yaliwo naye ndowooza talina engeri gye bakwatagana ye ne kyamaani ne bateekawo embeera kugamba enneme okutegiira tibategiira kubanga ampiteemu bwati ne bwati ye n'agenda ne babaako ne bakola ate kyekyokubye bakola okubba poloti kola ki kakati tukubba poloti yabawa bbanga ki anjagalira omukazi kirabika kyamaani kyamaani yomumu kubanga twakola endagaano eyo kati wano mukazi wange yateekako enamba y'essimu kuba ffenna twateekako enamba y'essimu ku ndagaano kati alabika we yagijja ku ndagaano n'atandika omukubira abakoleramu amasefulya ne batugamba andibanga beeyagala enamba y'essimu andibanga beeyagala alina engeri gyawutawuta bwajjawuta kibitegira kujjama mbadde nsaba ekiba kisoboka omuyambe njagala kumanya andi mukazi oyange tukuzinta Mama Kereya amasepiti gwemugamba Mama Kereya kale kati katugezeeko wawadde Johnny erinnya eryakala yenyamba etuubira nti tulabe ye kyagamba agamba ati katusabe yaffe agikwate kale tulabye ebizibu waliwo ku Facebook abawo obujulizi obukola nti naffe yatwala amasefulya ogera n'olinga Mama Kereya nze tugenda mukubira bweyogera naye nga Mama Kereya mugambe ndi mu ddwaliro ndi mulwadde kale nakakyo kati gweyogera nga Mama Kereya omugamba ndi mu ddwaliro nsabayo ku ssente eki tulabe kyagamba Hello. Jabaleko sebo. Mama Kereya, siyachoka n'eddoboozi tolimanyi. Mama Kereya. Najjawo Mukiga. Jabaleko Mukiga. Lwaki tokwata simu? Bampita kadima na maja ne kabogozo oli kubita fena kinda buli ky'omuziki. Nze nali neebase. Wanji? Amasepiti g'abantu bampigige watwala baagala amasepiti gaabwe. Di. Kakati gw'ogenda obba amasepiti g'abantu?
ate amasepiki nensomanaki nali nazo sibuleeta kati bagalinde ebintu lwaki nalembiri sinagabawa njagabawa omwaka ogujja amazima go gali nti taata w'abaana yalimu balika oli mubbi sabe tugaagala amasepiti kale ngabawa nembeeyampulira yakuwulira kati awo yagamba yayogera special reporter amuntu mu balanguzi ku 94.3 banange mukama katonda nga njagala bulijjo kaye nkunoonya sijwe kaye wisdom kati njagala ombuulire ssebo kino ekibiina kino ateekawo ekikulira abayimbi mukiri mwani nani nani omulala abasajja tubagala mulinawe muli kati ngalonda mwengasinzira kakati omwadduse bwabadde kyengera ayingidde masaka nga kitudde nti wisdom muchansi jya mu maaso ge simusalanga n'ekikumi emmere kyakuleetera ya rizosamala okulaba abakazi abasajja babaagala mulina we muli naye kasita bitabuka kati omugambe yatuwulidde era kati ninda kiddako nange ngenda safaari nyinza okumala emyaka isimu otandise ebintu ebyokuvulugavuruga oli omusajja wisdom bwongo baŋambe wisdom ne bamukutte ku bintu by'amataka ebyo kakati magezi kigwandyagadde okuwaabo abamukutte kuba baŋambe bamukwatidde oluweero pulezidenti yagamba buli muntu yenna akola ku byettaka eviction astopinge kakati abakuttekayo enjagala mumuteekeyo tujja mujjayo after election ebbanga eyo yonna bagambe talonda alina n'endaga muntu wisdom yagamba goyisima obeera kuno ku mukutu ku intaneti ng'olekaana buleekanye bituufu nedda ffe tuli babe ba analysis sikuleekaana simanyi obadde nawe otula okumuwulira ku biiti nga ne ku mikutu gya intaneti nga yeyogerako ng'agamba atya ndi mukulembeze wa kristu simanyi ndi kakiiko ka kalica simanyi nnwanirira bayimbi alimba nze ndi uganda abapainter professional ukiwulira amana analyst kituufu kimanyi oli analysis kati ate mukwano go wisdom first of all talabika ssente abeera mu t-shirt zakakaaga bannange olwo n'owunzika otya mufere wangi mubbi